Ate ye omukulu Muhoozi Kaine Rugaba Chadachi avudeyo na yambalira omukulu Bobi Wine. Walayidde na gamba nti akoka Bobi Wine tikali tula kuntebe tetulimukiriza kufuga gwanga lya Uganda. Yes, cool PROJOURN media ate fe tuba tuyingidewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu gwanga lya Uganda. Aba Manchester United kambagambe nti sore olwensonga ati golo mukaga zibadde mpitirivu nnyo mwatu kuba satu fe abasano na ye ndowooza nammwe kamukirabe na ye nga bulijjo nkugamba soka olikinge video ate mwatu tweyongereyo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain bagamba muli big nnyo mwe bali kubanga ate kumukutu kwe muli ate Chadachi omukulu Jeno Muhoozi Kaine Rugaba kumukutu gwe oba ku kibanja kye kya Twitter omukulu avuddeyo mu bukambwe obwe kitalo teri amanyi busungu gya bujje na ifena tumanyiyo nti essaawa zino omukulu Bobi Wine akwatira ddala amapesa gali genyini agakoseza ddala genotibu habura n'abantu be amapesa gano ge mapesa gali agali gamuwa omusimbi abamuvujirira omusimbi nabanga asobola okola ebintu bye kati ge mapesa ate Bobi Wine gazze akwatako n'abagamba omukulu oyo muteekamu omusimbi naye kino na kino na kino. Kati omukulu Muhoozi ku kibanja kye kya Twitter yavuddeyo nga tweeti bw'ogiraba mu bukambo obw'ekitalo n'agamba nti oyo mukulu mwatu oyo ako actually yakayise na ka Bobi Wine yakayise na ka Bobi Wine yagambye ka Bobi should know that we will never allow him to be the president of this country. Ndowoozo wulira n'omuntu jeno mulamba novayo noyogera ebintu ng'ebyo ekitegeeza nti ne waba kuwangudde oba mukalulu oba muki muyinza teekawo embeera naye bino byonna bajeno bangi bazze babyogera naye ate mwatu tulaba yonna gye bakomekerezeza yonna baba bayina gye bakomerera oluganda loluzibu naye kigambo kyo kiganye naye nga ate yoyo mukulu Jeno Muhoozi Kaine Rugaba yavuddeyo nakakasa sawa ngemwe mabega omukutu gwo gwa Twitter abamba olusi bagamba omukulu abataddeko omubisi oba omunanansi amanya yuwako omunanansi nadda ku mukutu ogwa Twitter ate nagenda ateekako ebigambo biri ebyalagirwa ku PROJOURN media singa mbadde Uganda singa drone za nchimyedda likinga commentinga ero subscribing.